sebweto. Yes. Waliwo akabondo ka silent majority akayononyo obubumbi bw'essente nagafunye sente zasutumusi. Abasajja bano omukulembeze President Museveni ngagenda abawa ssente bakubise ebikofiira. Ngina soka mbabuulire. Nga bakubise ebikofiira byasuka byali wa Brian White ebyali ebya yellow bine bidiba. Tamala birudi yakasigazaaka. Kalikamu. Bafulumye obutitimbe bwa ssente ndino bagwerenga babisanya akakofiira ka Bobi Wine kabalema. Lwaki they spent 3 million shillings mbakubise obukofiira obwo bwali obwabakadde. Bwasoka Brian White obukofiira obwo bwali obwa yellow ne budiba obwali ko President Museveni kyalina muntu akambala. Balina plan nti bayinza okubuna nga bonna bujjudde yellow mu Kampala obukofiira obwo bwasirana. Tuda mu Europe. Nchidamu. Tuda mu Europe. Newendi wane Sweden wane Stockholm. Waliwo alina obukofiira bwa Bobi Wine today sharing a video. Nizo okutambula mu Europe wane ekubuza alina kofiira ka Museveni nga teri akalina akayira. Nene mu Europe. Naye abona gye babona abonero simanye Dubai. Nabo wonna gye bali. Waliwo obukofiira bwa Bobi Wine akenyale mukaga no tamba naye nga tebwe businga mu saturation. Nzire sentiment mu jiwuli. Dobo kitera ngotambuza video zembabulira maza sina kitya. Ngabagenda wa Museveni nga bamusaba ssente bonna mbamanya abasibe babeselezo omusolo baziba n'ebintu bibasiranyeko kati government esibe babanja batanso okwekweka bonna mbamanya mbagambye obukofiira bwasiba bwabasoka wa Brian White 3 billion obuwumbi 3 ne babujjayo bakubise obukofiira obwo bwa yero abantu babuzira amanya abantu kasabazira baba basize kyemane ku muna Uganda bwakusaba muwogo n'omuwakalo abajja kukulisa ensigo olw'ensonga omuna Uganda tosobola kumuka kati era kyagala obukofiira obwo babuzira bwe twogera Bobi Wine obubwe teri amuteekamu na ssente bukubisa eyaleeto ngena kuba ensonga ki Bobi Wine ye musajja asinga okwagala tudde era video eno gisharing era nsasida abantu bonna beebirika mu Bobi Wine kuba muleje ekintu kirala nnyo nze nagamba nalipira ekyato kya Nowa kyali kigenda kundeka n'ekyababaganda nyingira nefaze mu masikini ani gwe mulobezi nga bayita omusiru nga nange mumpita nga nange nsigalamu essalenti majorite mu abasiru nengamba ngena kuba ensonga ki Bobi Wine yasinga okwagala ngena tagira kakofiira kaako gwa kalina akagula mu dduuka ki tambuza video mpene answer yo gwa kalina akakofiira ako kagula ssente mmeka nze ndi kitunzi nze ndi promoter nze mmanye ekintu soka kintu kye sirinaako mayitire gwa kalina akakofiira ka Bobi Wine ani yakakuguza yo akagula ssente mmeka yedduuka ki eri ekusufu mu akagula akakofiira ngenda kuwa ensonga ki Bobi Wine today bua ebwerita wonanga kansa akalina kakofiira ako wakajjawa ngina kulaga omukwano gw'abantu gwe balina kasajja ka Bobi Wine lwaki mu basajja bonna abakajja twalina bakawanga semwogerere bese taata wange n'osomya nakudduka nebitawo newe nandisuze nze bwentyo nziruka toyinza nakulaba wempise bese gye naye nojja naye waki akasajja kano kabaddeko esikufu alina enkofiira ewagijjabwa Uganda tulina amaduuka nezipulaza zitunda obwa yero mpaayo omuntu ina customer eyali agenzeyo n'agula kofiira kayera banatera nakugala amaduuka teri abugula obwa Museveni mayisa nezibaabironeneko oloba wadde omukulembeze w'eggwanga ati nti okubisa gy'okuba akakofiira ako jangu n'akayero buliridda aka Bobi Wine abantu babatwala ssente bugula nange siba gye bufuutuka buli bodda gyekali nabadde ku train wane ggulo obwavu wali bwankuba mu ensangi zino wasinafuna mugagga nkwatako webale Katonda buzawende yankutteko nabadde ku train wane ggulo nensanga musajja nga alina akakofiira mu Uganda n'omwana we mu Uganda nembuza kofiira wakaji wona ngamba nagenze Uganda nemugamba ewabadde olina kajja Uganda ngamba ye nabadde nkaagala nnyo nedde okugenda mu Uganda gundi ewedde nkatone nzagenda babuulira ekintu kimu kati waliwo ebikofiira bino ebirala ebiriko silent majority muganda bebe kulu nayo byayamba nayo byatutumukira mu ssente biliyoni nga 8 nabyo ebyo babizize olwokubola bakyambala kya silent majority era bitambulira omwo bantu b'oku Facebook abagagamero batambuza babijubisa naye nabyo byasiranya omukulembeze n'abasente zitutumuka naye kati kambasese ategerera muzeeyi agala aveeko Ngabagera bagamba President Museveni nti kata kofiira kanega ka Bobi Wine kasookayo tulete zikepo lwaki nti no mujiji guno gwe tulina ogw'abaana abalenzi bagala nnyo seppewo zino nga basuubula kofiira
Basaka ekigambo silent majority ziremedde mu store. Mukama wa amaanyi ziremedde mu store. Mulyazamu negenda mulaza amaanyi tibino biba ne bitubino badi birako. Biremedde mu store. Nabagambe kitu kimene bagambo omuntu yonna nga yavude mu background being echamu akozesa kozesa bidagadaga kuba yadde ko mutunga abadde mu background inge yawo teyagaza. Bwa tukachira nalimira kutufa fuke enso. That is the Bobi Wine today you see. Today birthday no izo kama birthday ya buli omwachi buli muntu amuzanga happy birthday his excellence. Bantu bangi n'abayimbi bamanyi ba minister bamanyi mukuza birthday but no one who gives a damn clat fuck. Kambo za video no zenjogera mazima. Wachine Bobi Wine celebrating amazali but nebuli omwali nga ogamba yazalindwa lero. Everyone is happy because the youth has worked really hard okwata committee maji abantu unlike other fools. Unlike other fools mubera bubeza manager lidodo nakutereza gwa singa. Unlike other fools mugabana bitibwa. Statement endala tambuza video. Anze ni wa statement information is power. Some minister of information gundi ya Bobi Wine. Ogunda gwewa. Ndezeba nonda. Mwalpa. Bilabe nabe mulaba bakuzizo mwana wo mukulembeze binde binda tujja kubifaako. Bajja kukuza omwana wo mukulembeza ga izo nyota tubajja zimuwa. Neze mbuza tambuza video eno katoka kwaje katono nje kakende wa mukulembeze. Tetuganya bine bitu byena maje byena military mbera mu promotion and all this. Kale tufudde. Na yo mwana yagenda ku lieutenant general olutuino lyo lwamenye kana luddawo. Tusekoza tokwata jinja lyo mwana ogwe yafulu gwalitika gwabanga munange omusayide guvundira mulago. Ejinja ngenda tuyambira bafenge Uganda munange era liyamba mutabani wona bintu bya maje ne tusigalese mbere cyali constant tichichi olutindo lwamenyeka billions and billions of money lwasitumuka. Kati ndagera ngutwale kayumba Bobi Wine kayakazimbe rusanja. Kate kagumukati ne ku senteze ezitali ko na musai zakoleredde zava mu nsawo batunda fish ku beach ne babi ne basiteka mu gundi eyo. Teziri ko musai walwa buzi zembalirira zimanyise za Bobi Wine zirida we rusanja. Nafunye sponsor mupya Juliet Zawed. Ngutwale ku nyumba za Bobi Wine yazimbe rusanja waliwo eri mu mbinabina. Ne sente ya feyo mu musoro yatsiba tuwazigida ne tuzimba olutino ne lumenyeka. Ngogamba ugosinga Bobi Wine president Museveni osinga Bobi Wine okwagalwa. Akalwizo kalioti. Jesus. Ndagala ndabe ko mukazi. Ali olubuto. Ngeta ifana nje nawaniseyo. Awandika ku lubuto robo omwana tituli yambale kwa teko silent majority ngaje nyumiriza omwana waiza no kufira. Pozo ba weti sentumbi oyo stabera mwana. Injagala utifana ngache natadejo cho mukazi nga aido lubuta tadeko tuli yambale ngule. Injagala waveyo ke kifana cho mukyalo omulale kale oboyagala Museveni. Oteka kigambo silent majority. Olabo mwana watafi. And I can guarantee you, happy birthday, President Bobi Wine. Olino kusoma akapande. Chengezako kugamba mu na Uganda. Yumsejja singo ko, ngene singo ko, oli ko singo ko gale Uganda. Nabagambe kintu. Chiba after kabaka. It is Bobi Wine. Ate kabaka tumwagaza nkizo just tumwagaza katijjo. Tumwagaza katijjo. Nayo bakumuntu ategwe bagala. Ngeta limu na bino bino simanyi bino saba sajja because oyo Bobi Wine atasere saba sajja katetu tumamu telling you. Abagenda mugenda kujiga neze ngamba bulira amazima. Kabaka just tijjo. Ne Bobi Wine kuntiko. Lete munnategera. Ndi video yetaka kutuka kwa bechi kwata ku. Ngamba Bobi Wine wakugamba funa ndaga muntu olino nyige pesa ya share. Ino tuka happy birthday Bobi Wine. Kabaka bya tijjo. Bobi Wine ke kachechi tu bino sumo obupande buno. Eyaga money from nowhere has become a problem. Aba kote sabuli insobi. Mwe. Yekaya yangamba va ku bio ne ku Coca-Cola twambale ngule. Ati nanda ku Coca-Cola te mugenda kungamba kiti benjogera basi bitegera mbera ntabinde. Mbabulira mazima quality information is power. Not nulire nkofu. Mwaba sende zambulu wo musolo timukote senkofira. Enkofira tuliba mukisanya abana Uganda bagizira. Era abana Uganda bwabala kuzira nkofire. Ziri ne Bulaya za Bobi Wine ndiri na muteka mu sponsor abantu bazinonya ne bazekubisiza.
abantu bali e Boston ne batandika okubisa t-shirt gaabwe ne batandika okugabira ku bwere people power people bateri yali akubisa Serindi budget watch if you people abantu babagala nnyo ngatsira ba muntu ejubya nabateka mu sente zamu nagamba kaniteka mu sente zange kwese chese Serindi budget theory mubba bubise ne kofu zino tamusoma bupande aliko basinga okwagala Uganda kulika Bobi Wine taliyo mumpe twabikola nyango ngabe tuwe basinga okwagala mbaga mgenda ngamba kabaka omuna Uganda katika kusasa kunokubuza kuba muli basiru mwekofu muli basiru kabaka nze nimusajja muganda era bamulira amazima kabaka bamwagala baganda omulugu alayegeza ki kabaka share video omunyango alageza ki kabaka share video omunubi ageza ki kabaka omugwala ageza ki kabaka Chobaganda mwagala kabaka bagala muli mu Uganda yokka no nayo bakasajja ka Bobi Wine ngo kumutola akagala omulugu alalu akagala omunyonga akagala omugisha akwagala uyo yobakabaka ulita bakabaka maidi sente jamulino kuchuza kati mwazike bategera dani kabaka yane wakati mwagala chogera muja kudawo te mwagala kusa ka Bobi Wine kati yebene muri reality ono yebene muri reality oli just bintu bawandika biwandiki byawandikibwa as simple as that nze cyali kubyawandikibwa ndikuze yeso dogo maze bagamba muno bamufukamira Bobi Wine ngenda okufukamira mulinze mufukamirire share this video era wali jone sine nja mufukamira banda bikabaka siyo aliko ndaleka ngeka mocha ngatubisa na mufaya besi gagamere besiyo no mulana kazi nako chadawo msimaye mwene gomba kulaba ku alakeri nga Bobi Wine wali muli basiru nolira maya zine kofu muri aba balimba kabaka jali kumezi kabaka mumulaba yoyo ne muganyo mugano mazali bwaga kabaka ne badawo ne babatiza togera ku kino omulugu alafulira wa mu Buganda ya mu muteso nayo ova ku kateso ne kagalo omusajja ne wawe ngo bateso wali abasajja abo kaga Bobi Wine is universal and international ekyo tengo kivuddeko n'abajamaika ne bakyachala jatazalwa era kabuga amazino sirunda kuguru luno kubayinona dumyusa ne wali batalinde era kanenda yamba mutayiko myusa olunda kuluno mutayiko dutwala serious muli basiru Totulia these ostriches tandiko kumyusa olunda kuluno omusajja ono yazali balu bereka lunda kutulina okubanga tulukiriza tulujukira tulumyuse nga Valentine tunulira abayimbi abalala tunulira abayimbi abalala bali mu Chosen ni Becky versus Simanyi Spicy Diana so nankofu but the difference is Chosen ni Becky ayina empisa yebe shabyogerako oli ya veni masakano kana kato nenga bonna bebamu bobateka oliko bundize ziyimba computer tonda mukude kambya music ya unavao muganda mu batwale mba blog abala mu talk about music zejogere ku Chosen ni Becky Tofunyo omugago omupya Juliet Zawere kati ateka mu sente power energy Coca-Cola ngamba teka mu yikozo obulango ne Coca-Cola kati zegizi Frank Kashimba kuze company God is plan yajiguze uzalo omwana oyinza kutusa ku birungi olusayizo kusiranya ndizala ddi kumuwala God is plan era kulo kulabula ne sekulabula yenda buli mugisajja inali eyo bo mukaza yeteka ku Bobi Wine muganda wange gwagala okusirana today gwagala okusirana today vayo taiko kumanyira Bobi Wine today ogenda kusirana obulamu bwonna bobo oli mulime ogenda kera ku machange ebiro biguli bye biwasimbye byavudde dabya eko gabe buli chopulani nga kyonna gwagala okubeera ngo osirana utandika okuba tudya bamba asirana dade kwekaza zembalaba statistics zikulaga nti omuntu yasirana naye kwekaza nakubanga bachali obusente bachali obusente sente obwa olusayisa kuliko obusente bw'olusayisa bakyazimba ninga abasajja basirana Bobi Wine abasiranya tibibaka tutulire ko fuziro people share this video etuka gwe kikwatako bule mu sharing etuka gwe kikwatako Siba gamba Teneza mu musebo kofia kaga no tambula nese nkubuza ambala ka Bobi Wine wakagula wa abasajja bampanga sereza balenga zimpita mbi zine bisirani zenga
njagala nnyo banjo man, banjo man yangamba nga pe. Zenga banjo akuyana simu nangamba genda openga basajja basabe sente, basajja basabe. Family Bobi Wine njagala keti chibuku ba yeyagaliza zenda chali wa banjo man nnyo. Era banjo nga nkubira simu nangamba penga abasajja sente zinda gwe dayo bayite. Ngeramba yita, ninga sente ziyita omuyisi. So ziyita omuyisi. Nange nabanya ziyita omuyisi nesiteka ka project ke nyumba mama yebaki. Kubera zali zange. Zemba buli dabo n'abasajja abata wa Bobi Wine respect. Abo nezo abo n'abasajja buli ku Facebook abona nyale mbasinga basirana banonya mete bagenda kuzibawa. Era nsasira ba blog bakoze sense of it nyale bagenda kuteeka mu sede. Nyale doesn't pay you money. Ndi because we threat. Nyale mekusasula kutta. Oba kubasajja bakuwa ekibbo ky'esente n'akuteega mu kkoona ate akukuba akajambi akujjeko ekibbo. Wano ozira ne bakulinza okukwata ida bakusibe naye tosobola kubeera mukwano gwawe. They will kill you. Era nzasira ba blog abantu balimba nikikube ng'okizza boti kikube ng'okizza boti. Time ilukamu nga Bobi Wine leo tugenda batwala emisiri mujja kuwulira. Mwe ndaga mayija mujira mugeewo. Time ilukamu abantu babatwala ate kalina Babu yayo ekintu kimu mmwe. Kiri kimu kyokka weekiti muwulirize. Buli muntu leero akola video zino ng'olina kyokyagala okukola oba kussa wansi Bobi Wine nkulabula na sekulabula abantu bagenda kukyawa ate bali banamala okukukyawa gwe kennyini ogenda kutuuka ekiseera weekyawe kuba kino ekintu tokkiriza muntu kukubuzaabuza mbu agenda kuteekamu ssente siririddawa bazikusanzeyo Bulaaya nga zibuuke muzijje ne Bulaaya mukozesa obwongo. Lunaku mulina dukyusa tulina okubeera mu byafaayo nti Bobi Wine yeki abasajja bayonoona millions and millions of money, millions and millions of money. Judicial society you now cham omusajja minister nakwata tenda y'okubeera nga etazipiru plani z'abakazi ezayitako. Manya abakazi abafunya abaana tebagenderedde Uganda awo. Nonya kapiru notekera akaweke nga tekakola. Nogera ku machango omusajja akupinze olubuto ne wadde. Manya ebintu awonekera badiri buli wamu wafu. Mu health sector wonna wafu. Abasajja basubula kondomu enfu. Mumanya abana Uganda abalora mu ngabo. Mumanya omwero gw'abana Uganda bafuna akawuka ka sirimu nga ngabo kondomu ezo zikyali. Mukimanyi muno government yalina omukono mu ngabo kondomu zezo. Nemu manya abavubuka abanda Uganda abalwala sirimu. Nga government yalina eguli kwezalinga diru yali bajiwadde zo kondo mali baziwadde za amagye. Abamagye bafuna D6. Nezibuna mu Uganda. But do you know how many Ugandans abafa sirimu ku bigundi by'aganga bebyo? Bwe kiri kyonna ekikoze omuna Uganda government ekinamu omukono. Nete temwagala kwogera ku bino bintu. Neve tujja kubyogera. That is why mbagambye ekintu kimu. N'olunaku mulina oddukuza omusajja ono lwe yazaalibwa. How many Ugandans died ku kondomu zanga bezo? Government yazireta abantu bazirete sibajiza amaji. But they knew they were expired. But Ugandans batutumuka. Tude tucha ne sirimu akyatuluma akyava mu biseere akyatuluma. Ala sirimu weddo omumanyo wa mukongola yakujjako n'envi. Akyali mu bavubuka tude. Naye nga government yalina omukono muki. Mwezi okondo. Minister yali asibiddwa. Ata yali abuti. Ne Uganda batutumuka. Nga government mbaddawo mbwe sofuna zi donation imwe nosaba imba China. Nga baba lya sente nga godutumuka. Politics bwati omuntu wabansi kubeera nga abona. Ne bazijjange ye mbalale ye zingabo. Nemanya abantu abafa. Nabo ne bagulawo ne kolero. Bakolenga kabuko nengo mu Uganda ali mututumuka kundi ekimanyi kono musi. Jesus government ne staba ndete munda kitegeera. Leze mbabulire. Share video. Abachibedi koksabo. Nga kono mbo bafuna ntufu nenga mbo batambuzanga bo. Uganda nafa bambi sirimu nagira no ulira. Kasajja kaje katufuge ka Bobi. Tugoye koye ebintu by'okututatte. Bameka abafa bantu bali mu kufa. Yo government yafuna sente. Bwe mwongera okufanga yefuna support baba sponsors mugejene efuna sente mugaga abazungu abateka mu sente nga tosobola government sobola kugagawala nga mutemufu. Ino teka wentalo bakoli balirida gwenda gakkoli gyali afala nacha.
Lulina okubeera olutalo okubeera ng'efuna saafuna ssente. Mulina okufa gavumenti okuba ng'efuna ssente oba efuna obuyambi koni yava wali abala kyasula ku nyumba za nakatafanga. Naye nga Uganda kiryowolera musajja wattu. Lina muki osubenga abantu basalasala amabeere bino okubeera bakibwetere baava. All these things if you try to add up things mujja kulaba. Internet yanzo okunchankala nako. Bobby jango tufugemu. Wasalibwa nnyo naawe. Leo tukucelebratinga. Bamaje bali bawadde na bamaje bali kondo bali bazuwadde bamaje. Bebi babifa bambi bisiba musiko. Ate bifuna dya abakazi. Wechifuna ko mukazi nga kitambule twese ku ngabo mbukikozese ku ngabo munaye ngabo nga bajo babaleta mu business nga ngabo yebuna Uganda yonna. Ngabo yebuna Uganda yonna. Ngabo wa plan nti muna Uganda bwafa po tufira ka abantu nge milioni 2 buli na buli mwaka. Abone tuba tusorofuna billion dollar donations mu nsi z'abazungu. Government ebefuna. Era tazo ngebe bawulira ati mwala wagundi yakutanja kuda tabaji dale factory. Kauka kasirimu kamala kubatta gulo dale factory. Bubali bulungi. Musajja avudde mu ghetto talina na kizibu kyonna. Ngazibuza kwa busiziza butawagiro. Mwebale kuzira kakofiira kayerako. Banage mutambuze video ene ino kutuka kube kikwatako. Kiro kikulu nnyo. Ayino tufuga mu Bobby. Ate mubadde ki? Bobby ayino tufuga suwa. Twaze ku Coca-Cola sponsored by Zawedde. Oranga this man is funny but he speaks the truth. Go kumulira amazima. Aleka nkulimbire ki. Era ate sasi da abantu abagolo kuleta ne bintu bya byafuzi silent bajoyira ku Facebook mulimba banage mulimba demusora kigusa bagenda kuba chawa ewe nagala Muhammad nsere konzo okunteka mu ebebe kiyungwe Wana mugamba sede zirida wazinda kitasora kukulaga atakugamba kola kino akudde ngamba bana bange jato musajja oli yansiri waza nankola bwati esonga chini mwenezi nze nsiri wali nze kubongo bwangu labayenza kusiri wali ngajagere sende ne muganda wanga kazana kana olwo musajja naye soko kugamba nti ate munange wekweke wansi wekita tena kugamba leka yekisinzi atongamba nneko katendeke yekisinzi bajja kwemba nekwese bije ngamba abasajja bano akugamba wekweke nembuleka yate ekisinzi ate kajemba nekwese bije sinzi yatijja kundo ngamba abasajja bano konde saa kisinziro musajja abeera wao nakuna chalinga nengo omutwe akutereza ddala mu sabbawa y'abasajja bakunasuliza ddala mutwe kubachi manya amagulu tegatta ebintu bino byakwebuusa ebintu bino byakwebuusa omusajja akuteekako omutwe n'akugamba kyakuwa kyekituufu naye ng'atereza mutwe gwo ali eri akkubira ddala sabbawo obonga buyiwe naye ngamba maama Why? Awe tuli leero. Sponsor nafunye mpya Zawedde. Tubajukiza Edibu Kenya Op and Goning. Chifucho Chaliko, Chameleon, Chameleon, YMNM. David Lutalo. Chikena kuwera yeyo CMW. Yeah man. The whole Boss Led International team. The likes of Maduasi, Isaac, Nana Nyumba. The whole links them. Ashback Kato Uganda, the Walla links. Yeah. Auntie. Team of Boss Led International. Bera mubiru. Abasajja bangamba katafunya abasajja ba enyale bano basiru tebalina magezi. Neba siriko kutubega basiru. Gwosirikiro tyakati okoya abasajja ba enyale muri basiru. Sedabagamba sijja kufasa sisora kufa butu. Kati gwosirikiro tyo musajja yali mu enyale mwatambege. Kati oliso kwa mu enyale mari kiri jina babuli ekitu kimu.
omuntu yenna nga aliko mu NRM tasobola kukyuka. Bakutuma sente ate banka n'ogikuba omugongo n'ogenda mu ggwanika. Ngutume sente banka ogikuba omugongo ogende mu ggwanika gy'onosanga sente. Tebasobola kukyuka. Webali we watuufu banna banoonya sente ate oyinza okulekebwa li sente. NRM nagicawo yakola ki? Ogenda ogigaga birabye kola ebimanyi. Yes, NRM abantu bali mu bwavu lwa NRM. Abantu buli muntu akabalwa NRM bo baagala okimanyi kati byakoma. Byakoma sokoba kyawe. Oba asuka ebali komye mu olaba kati banyigiriza nnyo zo omuntu galiko mu NRM basi kusobola kwesiga. Nundi nogu usigala oli wa NRM. Kate we nkulaba nga webulankanya. Muwe fulati okuba NRM. Ate nsingana kutya nnyo. Kuba toba wekaza nnyo bamutemu naye kenyini gwoba oteka mu stolo bosono okumpangale banzita. Obuvumo obujja obulanga okubuzaabuza abantu di NRM wagicawa. Ndio okulaga ati ndo bafe opposition be batuufu. Kiba kitegeeza gwoba lwabusa gwenyu teri muntu ayinza kuva mu NRM nasa n'agenda wala abantu balina kuva mu bibanja birala okugenda mu NRM ngekiba tutteyo ssente. Naye bw'ova mu NRM odde mu kibiina ekirala otya. Sia. Sinkutumye sente ote banka gyoba okuba omugongo gweno zinonye mu ggwanika. Mbatya temuli beerufu. Muli babi mukozesa. Munonya abantu batunza fesi zaabwe kolona kaliya z'abantu. Abantu tugenda okugenda Uganda bajja kubatta. Zera mbabuli abantu tubagenda bakozesa ensobi genda Uganda babatte n'obatta. Tukyasobola kugenda Uganda basi bajja bakozesa ensobi abali ku ground ya. Era lwagera okukozesa ensobi muganda ng'eyisima. Neisima is my younger man. That is my product. Era abamta somuteekateeka mulina okuba abeerufu. Sijja bakkiriza mukozesa ensobi. Musajja alina ebikukola e Uganda akyasobola okugenda akyalina okukola ebyo. Saagala mutandike ku marketinga images zino muzi marketing nga ekintu ekikyamu. Ogenda okusole ku muvugizi wa People Power agenda amukuba akatayimbwa. Nti yatufumira Bobi Wine. Uganda wantu bakyo beekuwa kuwadda Buganda wange embeera miti oyo omusajja asiiba agamba nti gavumenti ebiriku. Osanga omuntu gwe baasenda ku gundi awo nga yakwetegeeza n'agenda kukuba omutayimbo. Muve ku baana bange, muve ku bayizi bange, mukwate emidumu, mukwate ebivubukavubuka eyo Uganda. Lwaki munonya ba mu diaspora? That is the question. Uganda toliyo bayinza kwogera. You want to recruit these people in diaspora abali ewala eyo. Munonye yo kwa abali aba naiko okukola kino kibu. Ne munonye eno okuba ne mwe nze ne birugudi bya mwe bimanyi bya mwagala okukozesa abantu. Lete mwono na banna future z'abantu. Ne mwono na future z'abantu basajja mwe abali asente. Kati mu honorable bonna bunyivu. Bwasobe ebitabo n'ebitabo tebubiyambye. Share this video. Bulika honorable Kanyivu. Honorable omu yatunda ya trending. Ozo gamba tete yabisomerera. Ekofuzaga nisoma political science. Ziri omu tezikoze kyasikulya buli sente. Nanjoka zero. Yanga mani yasoma MDD. Abadde akuba ndongwe. This is the person you are celebrating today. Mulimu nabamusinga ebitabo musome bayibikoze ebitabo baloya badokita abani professor bla bla bla. Zonna nkofu. Teri azi celebrating today. Okulaga waliwo MP wali ba celebrate kokole kwa celebrate yakabera kujja simyezi mukaga. Olwo nabadde mu gundi mu government mu myaka 15 mu parliament myaka 15. Wachi gwe obera bwaba okoze nyongo oli honorable oli awo ndaba. Wachi constituency gyo twala te ku celebrate na mazali bwago. That means oli awo gasiye teri akwaga. Mwalonde babwantu ok. Naye wachi ku mazali bwago mu don't celebrate you. Ngono. Ataba mwamushoka yo. Alizo 37. Aba muri mwata mwebaka nokwebaka. Teri mukati honorable nagala Bobi Wine ya. Abo nabo daba honorable mulaba te bagala Bobi Wine abo nabo honorable sele kubona. Balaba Bobi Wine iza rumbuko ne mmotoka. Is trending. Abo naba beti nambo te bamwagala. Na ndara mafali abuli honorable nagula batagala Bobi Wine. Bobi Wine is number one enemy abo naba aim of member of parliament and the ministers. Teri amwagala. Why love jamumuwa. Muliye kweze nkofu wali ngo celebratinga. Tumanyi obukulembeze wa Fatu Fuga General Yoweri Museveni. Tumumanyi bulungi. Share this video. Wali omu celebrating nze kokko.
asobola okuyita wezzana ne wabawo n'emu ekyuka oba enkoko eteekayo ekyensuti n'enkoko esigala enoonya nsiriŋŋanyi teyagala kumanya yakoowa n'enkoko esigala enyeenya nsiriŋŋanyi teragayo kyensuti nti noba tolaba muzindasigala bamuyisa no one wants to know n'enkoko esigala zizinoonya gundi nenze mbabuulidde Bobi Wine mugina emyezi emitono gy'abadde kushare this video erina okugenda ku byekikwatako nawe bagala obuzaabuza abantu b'omu diaspora mu branding abantu ng'abakyamu nga mwe mulya ssente omuntu aduke n'okudda e Uganda tomuwadde ssente omuteeka mu bino ebintu nti wano ofunawo likes wano ofuna ettutumu omwana w'abandi atuka okugenda e Uganda ng'ensi yakyankalana dda balamukola ekikyamu nga gw'oli eri ssebo kuba gwe munnaye bakuwa obukuumi obeera MP olwana talina bukuume bintu byakwebeerera mu Bobi Wine kyatugamba nze tebwankozesa olina okuba n'akabumbi k'essente era mbanja kadduka mbwendaba ekitangaala nze bwentyo kyekinkuumya okubeera nina amagezi mwasoma zeemu diddi abasinga mwenda muli ba ministers mwamusinga n'ebitabo mwagenda ku university kati mwagenderayo ki nolaba enkofu zino yalinga akuba akaziki ke ng'ali ku university asoma mu diddi bwasomera mu muti bebe kuli agamba asomeranga mu muti yasomeranga mu muti naye muganda wange has become a problem. Era bino bintu byawukana nti wali nalinywa kawaini kabbeyi naye kawaini ako kali nange kantuga ne kati nyoka kukakola Juliet zawede kaguze na ngamba yogerera people power naye ranka uli akali mweddeke ne byawukana era kiringa omuntu era abeereyo nakola ki naye wunya wacho ne ya trending mwagenderayo oti talina abacelebratinga mwena abantu babalonda bulonzi ndise nabana uganda bamunako kambasese zinenkofu nsiro kati ekisinga okunuma zinenkofu rasiya disi video buli bagenda ku YouTube nenda bakatambika Bobi Wine asoko okuyingira mu parliament bunda ne besesa babadde obukoti bwa suti bwa polista yajja bauna ngemumanyi bamisajja watu wa malala yajja bauna etebanda mutu wala serious the man is going to become a big problem. So Bobi Wine ayingira parliament eyo muzijugira bambi first day nakwata akasandu akagundike kali yao kasawo kalimo papula bo mwalimu nalikiza nyimba nayingira nenga yakwata akasawo ne bagamba katonda wako teji alize kofeze fuleza somezo Ese kofeze fule za soma. Nesika mkatobono agenda kuogera bichi. Bobi Wine asirika. Na atula mabulaka. Sajja tutukona ku side mbita manyi na parliament we. Abamulwanira. But they are seeing a musician. They are seeing a foreign musician. Ese kofisi manyi za soma nnyo zimwaniriza zigamba oh na wazoziriye ko katolo bwa mamudo Judith babiri. Omusajja nga afuna watula. Na yenkubulira kati sawa zino parliament eyo wemansobola okwogera amazima buli wayingira omusayi gwawe gulekerawo okutambula ani ateesa ani gwe batya ani gwe baselebratinga kweza enkufu zonna this member of parliament betaga mingo buli gwolaba bokozeewo choose trending tebalina bo byakula teboogera katolo bwaba babita kwogera ku byabubina Bona betaga mingo. Era zinzaze no kusasira abana Uganda mu inekisa. MP ende kumula betaga kiboko. Bana basajja bali abasanga no. Masika mwali tekanga mu mutima gwa Somalia abantu bano mujja kubasobola. Buli MP gona bakiboko. Bali lidda bali amedi yefuka nkalu wali yom. Atade twa mugobyeyo. Tumwagala State House. Tumu celebrating today. Gaba buguma ngakasajja kakajja bakagamba look at this one but today teba mwagala ali MP agala Bobi Wine nze kino nkibabulira Bobi Wine yasajjula mu buli kimu yasajjula mu FDC yange najijjamu abantu FDC fete bado singa wa abantu bona bayita bakuliganizinga fetu balina Bobi Wine yaja naji FDC najijjamu abantu agenda wakula yaba DP najja kula UPC ne mwenye ale mu nabayo ono yabba bulyomo and we are celebrating him today
Ohuli. Awe tuli. Mumuli ya muloza mugenda gula abantu nga mubambaza ebikofiira. Ngoseta amale mirundi nti atambuze gosimanya atambuze simanye enjiri. Omusajja agenda n'okufa ina alabika bubi. Mwamu kwesa kusenda ne mwefuulira. Kati ngo gamutambula buli ina wanyu mayagana gayinza okulimba leero. Ensi ya digi ya gundi kati tambulya ku teknolojia. Omusajja jana jamu abantu mu FDC n'agipangula n'agitwala. Pozi ne zake bambi zake naye ateesa balaba mijiji mito ndekana gase alinda kamba bulike kintu kimu omusajja abasinza okulembeza omusajja omukulembeza ono mu buyinza baba parliamenta. Gwe webuze wacha abasinga okukosebwa bebana abato zake mwana mutata weza n'emyaka 39 ali myaka 3 oba mwemeka zake sayina 3 nga mwebiri mwena negwe bakuba omutwe bagusose bubula. Era muwala babona abana abato Bobi Wine zake layini abala muli awo Rasta Tone nkwagala nnyo muganda wange. Rasta Tone wawonye nja kukuleeta kukola Rasta Tone muganda wange twogereyogere muko. Rasta Tone nkwagala nnyo omusajja waffe Rasta Tone blessed Ras. Aina 28 zake wa 28 mulaba mijiji mitoje janze okubona abula ko gidi ku kitufu bali bo bakulu bamanya kitufu ne bakifuna mu senda bagambye ngabo government ya China mu kuna bana Uganda ne bafu ba minister baji baba bane kwenda bika bafuna ko kakasiri oyo pirupulanize bali tawe bika kuza abakazi bafuna nga simanyi cancer wo munda bane kwenda bika abakazi bafuna cancer lebe biweke bali ne government bine bide bebi na mu mukono muino okufa yo okufunamu. Share this video bagambe penga agambe government okufuna sente lebe nebe bugagabe balina mwe muino okufa muba muino okufa okufunamu ohulite kati enguzi yafukira ddala sebo kiriya bogenda ku TV station ingo ina talent ina tekayo sente kiba kigamba no kigamba nenga somenda kubeera ngo inengu olyanguzi. You understand? Basajja bali eyo batugamba ngo omusajja mkulembeze ono mukyamu kale bannange ngenda baleka yasimbadde nkoze ka video katono nnyo singa tukatambuza mu tukafuna mu shares nga 10 n'okusobya kayinzo tuka kube kikwatako kondo mwezo temuzeera biranzi bajjukiza nja kujjencha naye nga boyo agiriza Bobi Wine amazali ba malungi lunako inodumi usanga buli lunako inoduteka ko hashtag happy birthday Bobi Wine otamze video na mirundi ebiri inaba enyali mtubagala nnyo naye akakofira tunesanyule amani nnyo nti kibedi obukofira bwa mbwasirana teri abutambuza gulikisi nawe nkwagala nnyo buli wa enyali muyina nkwagala nnyo DP because ebita tetulina kweyawula mutuli bana Uganda tubabulira amazima obukofira obirane mulino sente ninga mwako wayo amazima mugogere sente mbeera yetu tese ntuli obusente bwa bwana mwe kyabatadde yeyo nenge kitufu mu kimanyi kibedi Cox kimanyi kitufu okimanyi video yabade sponsored by Juliet Zawedde Boss Lady International yona team ya Boss Lady International Isaac Kateriga Ivan na nyumba fe tuliko ku ntiko udiwola wina nenga tambuza video eno bambi ogisharinga emirundi yonna gyosobola ogisharinga oyagaliza omukulembeze waffe His Excellency Bobi Wine amasali bwa malungi enkofunga te celebrating boli eyo gomanyi ate kibedi Cox sagalo seke nyinzo ku invitinga kibedi Cox muloko invitinga yo ono kibedi Cox nenga mbali njala kugenda sagala bintu bya ku invitinga kibedi Cox ono aina teka propaganda wa NRM kabalogo eno soko kulaba ku Shanice Carter muganda wange omanyi nazigwe naleta nga natusanyusa amanyi babi bamusibirwa njaga so namusubiza ofuna muka interview ke wano ne no musajja agenda okumuyamba ku embassy naye nga kinawulidde kuba yadde asabye empeke za aspirin 17
bamutwalidde aspirin eyo ne hedex zifani zimukubira mu kkomere ze Dubai bagamba nzibu nnyo zi SC zivuma ziringa zine emmotoka z'abagundi Brian White zali avuga zivuma zino shanizi katero omutwe gwadde gutandise okuwugira bana tulina oyamba mwanyi naze. So that information for that information tulina okwebereramu. Medicox nkwagala nnyo Rasta. Isaac Obubaka yabutuusa bulungi nnyo. Isaac yasinga Madwasi na nyumba n'abutuusa. Emusiri Kikuntikko mwenna mbaagala nnyo mwenna baganda bange mbabuulire mukiza abantu bakozesa bintu bino. Nze bano abasajja mbamanyi engeri gye bakozesaamu. Mulina okugereza engeri gy'okozesaamu ebintu bino. Abasajja bano mbamanyi balina engeri gye bakozesa. Abannayuganda nga muli eyo musajja ajja kukozesa ekintu muganda wange obeera mu fix tokyasobola kutoyina bakisinga okubeera ekyakabizi freedom. It is a freedom. Fe twafuna tutumu lino tukubye buli omu amanyi n'ebintu osunda abange freedom yange oluusi wano yagenda. Nawe mbanga ndi ku kituufu nsigala ndi mugumu. Ne freedom ogenda nga ky'olikoze kibadde kituufu. Kiba kirala. Nkiddemu. Eddembe lyo ligende nga ligendedde ku kintu kituufu. Tojja kuwulira bubi nga ate gwe eddembe lyogenda nga ligendedde ku kintu kyewali omanyi ti si kituufu. Ate gwe ojja kwebuleminga nnyo. Nnyo yensonga ki bintu ebisinga osooka n'okubawo fuuti. Nze n'abaganda bange abaagala amawulire ye Uganda bangi n'amawulire gagenda bajja waggulu eyo gabawanuleyo gabazze wansi. N'abakyali bangi nnyo basocialite amawulire gadde bakyawalika kwata tokyosobola balaba mawulire. Ekintu kye bayita amawulire kino kye bayita mawulire okumanyika kizibu. Nze mmanyi abantu abavuddeyo eyo paka neffe tukikubidde emyaka ngenda myaka 10. Still relevant and I'm still studying. So I speak with experience. Abantu abamu kaliya zammwe ziri olwakati tuseera biseera. Naye amawulire gano gemudduka mu eva muddumba seegu ya mwagala ko. Ebintu bino bino byegendereza amawulire gano mugaagala nnyo n'ag'ekiseera obuseera. Sente n'amawulire sente nzibu n'amawulire mazibu. Ebintu ebyo bisolo ndabe abantu banyi bawanuseeyo bali eri Tonix wano yabeera ngano Tonix muganda wange buli mwana yegomba Tonix. Tonix asolo kwita kosa zotamanya ati Tonix wacha aliwegula ku Tonix nzinzo kuwalisia abasitaba baddewo nga basigaza linnya ova ku kintu twasigaza linnya. Nze nagamba sikolera kubeera nambe emu wala nkolera kintu kimu ne wala nnyo ekintu yali badije Mike okuleyanga nnyo ekintu yali njiddemu yali wakabi yali mugagga yali watutumu yali ayimba yali adduka ekiro ekyalika ne yali ekyo ndakigaana nze ndakigaana olina kirwanza kikumeke tolina kubeera nti olina kubeera nambe mdogo olina okujjamu omuntu okutandika n'akagamba ako nti yali mugagga yali yali bawamuseeyo waggulu ne bagwa wansi nga mbalaba. Oyagala ogenda waggulu eyo kisoke naye onoosobola okumaintaininga ekintu kino tewagambe nti wali. Kale jangu n'obuvumu obwo bw'olese ng'ogenda lwanisa ekintu kino nti yali kuba okugenda waggulu kyangu n'oweyambula era osobola okugenda waggulu. Naye gy'oli ogenda kubeera obbanga ki? Waliwo akyagera ku Fikifa Maika. Wachi mwogera ku Job Black. Buli wowulira ayabasi. Wena be baba. Balabada baba biyimba. Wacha aliwa abogerako. Tabo za video eno nze mbabulira information zipa wanze njogera mazima matuzo batabanyizo gamba. Nze penga yizo kugera ekintu tunagamba ba penga akogera ku nze. Nezi munene nazalibwa bwento nino olulimi olwogera ku muntu nembanga ninga yogera ku buli muntu alaba video ne mukolera ddala n'agamba just kakatako kwetereza olabanga kyenjogedde kyekuusa kati why is it Job Black yatunda buli oda ayabasi
Fig Farmer katunda koko guli omwaka wali. Etto mweri erijjanga libimba ngotu tatwe embala lwotu. Ligwama. Speaking of otuta. Wale no teka ko otuta boss lady yatutaddeyo. Menze mbabulidde. Anese jja kunywa tuta nabaddemu okay. Aka whisky. Boss lady yangambe n'okungamba nti ate ebiseera ebirala oba olina okikuba mu lugulantse. Wadde walusuzeemu naye olusolo dwe bakabaka mukonga video egende egira. Bana bana bazukulu no babulira. Abazukulu share this video. Buli boda ayabasi. Bala baganda bafa bayimba one. What is my sister Vinka? Eya babi tebisobola kugomalirwa ati. Kati genda kugamba ye kintu kimu. Umanyize ebintu mbiraba bulala. I see things in a different way. Kati genda kuwulira kintu kimu. Obadde okimanyi nti mu candidate mu bantu abesimbawo kuba president guli omwaka oguwedde eyali asinga okubeera popular mu Uganda omuntu basinga okwagala Besigye naye ate eyali asinga okutrendinga yali Mabirizi nkiddemu foifu nafena nse yagala Besigye naye atrendinganga yalinga Mabirizi yogeranga muzide presidential debate engeri yogeranga Mabirizi ngemwayimula bafuna omuntu from nowhere baba mujja mu warehouse kikanika motoka Mabirizi eyesimbawo kati nkugamba kubina ebyokutrendinga n'okubeera relevant kirimo basi yalinga relevant nenga Mabirizi atrendinga kubeera yogeranga nengeri yatunula jamuzulanga amaaso muyesimbyewo kati nkigenda mwegendereze nyabo bafa ku trending abo. I'm the one trending. Otawulira mu Mabirizi. Bati Besigye tukyamulira. Ne Mabirizi kyamulira. Otawulira kwa Anite. Bagala ku trending. Bageranga bage. Ebyo I want to be trending. Dr. Kalisa Anas. Dr. Kalisa Anas. First of all, your name will contradict you. Bali balina okuwa erinnya eddala naye olina erinnya lye baakuweera eddala nti Anas. Sobola kukola makulu. Afadhali erinnya ligoma bafaani. Muwozani kati muyimbi atulending. Era we have chosen the big. Nenga byayimba tebyawukanda byabashiba. N'abyabalema. But the fact is, some people love her because of her imaginary figure. Nti ali awo. Enyinda ina neyencha. Yava mu kyalo ate wampisa villager mwana muto nibo mwagaliye for sympathy yayingide emitima gy'abantu. People accepted that. Kati wayimba tusona ku nere mati mukyamo ko mwagala ko beki. Nenga tuze ni beki tuze mazima. Walo byayimbe bitabaddeho. Nayi yugumuliko. Ina nyindo yencha. Bamwongeza. Bien. Dr. Kalisa Anas. Dr. Kalisa Anas oyizo kubaga bituyogera birina materiyo. Naye erinnya isoro goba te fan. Ebintu ebimu abazadde bamwe babasiranya gwe Anas. Ogenda kunnyonnyola otya abantu. Walwajja okugamba omusajja byogera birimu amagezi naye maama erinnya lye kamuli akawaanyi. Gakuli akawaanyi. Chose ni beki toyina byayimba biri awo nakubayizize nerina eddogoma kafukaanirira abantu maama ali abeera kaabasaana taata abeera kijabijo kati ne bakanamukaala maama yayamba sente z'okujja ku bbaasi ng'afunyamba kazize n'eddogoma eyo eya sympathy kati mwana ne muyingira bw'owulira leemo oyinza ogamba yerema teyasiringako bashiba omanyi Uganda ayingira mangu kati mwayingidde. Ni penge talk about Chose ni beki mukola yo positive Chose ni beki penge veteran lekana kati muri kuzini ko follow ko findare za simazino simazi abati shoga mbesimaje agaro no simaje ni mkazi wa bigi simaje cha Brighton agona kwa mu mauli
kugambe Job Black abantu abasabwavu kati mbulya katata mwana liona irandi yonna buli muyimbi no munene kati ayeri yetonga ku Job Black nehiga byayimba byawukane bya epasi era bye bimwe abavubuka kati epasi era epasi kasajja kageze ka basi bagonza epasi musajja mugezi yatandikira wa blogging ngalumo mamaza walahi epasi kasajja kebuusizaawo nekayingirawo ebintu bya blogging okusiga relevant osigala itakola kadeni masinga mujala muwulira epasi bagonza bebe bannange share this video nze ngenze nkoze ki nze mbasibudde